Omusango guno Katonda yagukola kuba ffe tuli baavu ekituufu tuli baavu bali bagagga era ebbanga lyonna mubalabye nga bajja beewaana nti ife tuli bagagga tujja kukozesa ssente n'ebirala era obuwanguzi tujja kubutwala kati temubaamu kutya kubanga amazima gaba mazima amazima tegeekweka mukyala Nabukera ku nsonga eno yamenye edduuka ebintu n'abibba tewali kulonza lonza era judgment endala yonna esobola okuvaayo ensejja kwewuunya naye nga nkakasa nti obuwanguzi buli mu ngalo zaffe si wano wokka twamutwala ne mu makooti amalala era emisango gye giri tuwere nnemba naye twagala kumufuula ekyokuyiga that's why tetugenda kumuwa audience ya mu nsaka twagala buli kimu kyonna kyonna ekikolebwa nga kiri mu moonlight buli omu akiraba buli omu akiwulira bannayuganda bamanye nti ku musango guno kwe balina okufunira obwenkanya tulimu kujaguza bujaguza bango omugagga gwamusunye lulibe bayanguya yanguyanga n'okuva ku kkooti naye katulaba balwawo nnyo ekitegeeza byabasobedde banoonya ekiddako batuula obutundu n'obutundu ngaffe bwe twabikolanga luli nga tusobeddwa kati okusobirwa kubali mu kifuba so neyongera okukubiriza bannayuganda okutwaliza awamu nti tunywere guno omusango ekizampo katutandise okulabako amaduuka tegakyamenyebwa bya tiyuko linga bwe baagamenyanga abagagga bategedde ntusobola obakaba era tuli bamalirivu okwongera okufaafaagana omulala yenna n'alimenya ekirala kyenzizamu bannayuganda tubasaba n'obuwombeefu twongere okwegatta twetaaga bwegasi twetaaga bumu association zituli nnyingi naye amaloboozi gaffe n'abakungu babuzaabuzibwa katuga ntwegatidde mufuta okulwanagana na buli nsonga yonna era nga tukola association zizonna ne ku musango guno buli bonna abasubuzi mwenna aba buli ngeri mujje tubeerewo guno omusango siga mwami Kabanda ng'omuntu guno omusango gwaffe bannayuganda okutwaliza awamu okufa n'obutanya gwa ku lw'omupangisa oba apangisa apartment oba apangisa dduuka oba apangisa parking oba apangisa kipangisibwa nga kya bbaala basebo ne banyawo tetuli baakuzanyirwako ng'abapangisa etteeka twaliggyewo eriri ate era tujja kulwanagana nawo mu buli nsonga tuwulira amawulire gabuzaabuza mbu osimanyi oli akkirizibwa okumenya ffe twawaaba tebinnaba era tugamba okufa n'obutanyagwa tutambulira ku tteeka kadde era ekkadde lye liwoza omupya so basebo ne banyabo munywere bayaayaana buyaayaanyi alina ba law firms nnya neffe tulina namuwaabi wa gavumenti ekitegeeza tuli batuufu nnyo so basebo ne banyabo mbasaba n'obuwombeefu tuyimiridde buteesagga engabo tugikwasiza mannyo tugamba nti okufa n'obutanyagwa omugagga ono tujja kufa naye ku lwa Katonda n'ensi yange sente zaatugwako dda kubanga zetwalina era mukyala Nabukera yazitwala naye Katonda mulungi nti wadde yazitwala Buganda Road eno teriwala nti era tusala amagezi gonna ne tutuukawo sente yazitumalako ng'amanyi era lye limu ku kkubo lyagenda okutulemesa okubanga tusobola okulondoola omusango guno zo yazimalawo naye wekuba kujja kati ng'olwaleero tukeera bwannawankya ne tugezaako okutuukawo mu budde kubanga Buganda Road kyatuyamba teriwala naye singa yali mabbali ga kibuga tetwandisobodde ssebo naye nga twebaza ekitongole ekiramuzi wano we tutuuse ekitangaala tukiraba n'abagagga abalala bonna batandise okufuna ekyokuyiga kubanga we tutunuulira embeera bw'ebadde gyebeera mu maduuka ne mu bizimbe byaffe wano e Kampala okuva emabega wonna kuvanga omusango guno guvaayo abagagga kati era n'abaali bamesinze okulaba nti bamenya amaduuka bayanguwa mangu ne bayita abantu bannannyinigo ne batuula nago naye ono mukyala Nabukera ye yali amanyi nti anti agamba mbu yasinga obugagga mu nsi mu Uganda muno nga iyo omukyala ng'amanyi nti sente ajaziyuwayuwa era omusango guno abeeko wagutuusa era ng'amanyi nti n'ebbanga lino tetujja ddituusa mu kkooti nga tuwennemba naye naye mukama mulungi nti atusobozesezza nekkooti neeba oba ekitongole ekiramuzi neeba kusaidi yaffe nti neebaawo esala amazima mu bwenkanya.